mulukumbu lwenda chenda mu musanvu muzeyi nga atutwala ku ssomero edda twayingiranga bwe tutya amasomero nga bakukola bwe bati wakirabako nga bakukola bwe bati kati omukono bwe nga teguna bakutuuka ku wano gweddayo okono muzaddewo omukono bwe gutuuka wano otandika piwanu edda twayingiranga bwe tuti essomero naye kati kyeneebuuza kubanga nze nayingira p1 1997 nzijukira nagendako mu ofisi nemuzeeyi nakola bwati omukono tekutuuka nenzirayo kati ekibuuzo kijja bino ebya nasare ne baby class byavaawa bwe butabeera mululu gw'essente mugwanga muno nze bwetyo wendaba bwetyo wendaba mululu gwa ssente abantu bayingiddemu gyasi omululu gwa ssente oba bwotyo bwolowooza ekyo kirowoozo kyo kati labayo twayingiranga nga tukuze nzijukira 1997 nga ntegeera ekyokukola bwe manjagala susunganye emisinde naye kati ennaku zino omwana ogenza osasudde ssente ku ssomero baby class simanyi daycare omwana tasobola agenda kufuka at the end of the day omwana bw'afuka mu mpale bamukuba ngaate osasudde essente empitirivu 23 kiki ekyonoonya eggwanga lino kakadde muzeeyi jangu otubuulireko obuulireko abaana bali kulaba kiki ekyonoonya eggwanga uganda nze nda ekyo kirowoozo kyo ekyange kigamba abantu baguddemu omululu mungi nga beenoonyeza ebyabwe ekiso ky'embuzi kirekerera omubazi kirekerera omusi nekitunuulira omubazi kati mu ngeri gyabbye nnyo abantu n'okweyagaliza buli kimu kanukanga kati naye buli omu anoonya wabbira kati n'abakola amasomero abantu ba bulijjo buli omu mubbi mu ngeri ye kubanga kaakati abo bajjamu kugamba wa nasale nti ate aleeta akasawo ka seminaadvelopment wamala nti beetaaga enjeyo 9 beetaaga ebitabo ate ekinsanyusa ekinsanyusa omwana owulira mukameramaani yagamba edmasta buli mwana ajja mukuberanga 12 kati muzimanyi edmasta natuma omusomesa genda ogambe abaana buli kafaanani ka15 masta olwatuka okugamba abaana gamba buli kafaanani kasingi kasanvu lindako lindako ulira muzeeyi kyagamba omukubi w'ekifaananyi ng'agamba omwana okuba ekifaananyi kya 12 n'agamba editica n'atuma omusomesa ati genda ogambe abaana ekifaananyi kya 15 omwana amwene omusomesa mukugenda kugamba abaana n'agamba nti ekifaananyi kyakasanvu omwana n'avaawo n'agenda n'agamba maama we nti batugambye nti ekifaananyi kya 20
Mama enagenda nagamba tata we nti bagambye okuba ekifaananyi abaana bano ebifaananyi bwa registration bwagumu kitundu kati awo ani gwe tunenya ani mubi kubo kati ani kamba sibu.